Well, it is yet another episode of Eriso Ly'ebyemizannyo Extra wano ku JB Sports Center, amaka g'ebyemizannyo. Olunaku lwa leero tuyingiddewo ng'era bulijjo okuba nti tukutuusaako amawulire agasinze okukola mu byemizannyo wano mu ggwanga Uganda n'ebweru wa Uganda okutwaliza awamu. Olunaku lwa leero tujja kuba tutunuulira nnyo transfers esinze okwata omubabiro kubanga akatale katuuse we kali onnyumire nnyo, amatiimu gatandise okweteekateeka kubanga next week to league zigenda kuba ziddamu. Ku weekend twalabye ekikopo kya oba olusaniya nga lugabwa Community Shield, ttiimu ya Man U yakoledde amayine Man City, but eventually Man City oluvannyuma lwawo ku luzinga finals zisatu ez'omudiringanwa yasobodde okumaliza ng'ewangudde ey'omulundi ogwokuna. Then Arsenal twamulabye nga akuba Lyon, tujjukira omulundi ogwasembayo Lyon yasobola okuba Arsenal goal zaali bbiri kwemu mu kakopo kaabwe ako ke bayita Emirates Cup, but Ronaldo Rajo nga bayambibwako ba defender ababiri mu linnya lya Magalhaes ne Saliba basobodde okuyamba ttiimu ya Arsenal okeddiza omulundi guno. Nze Prime Nursery Musasizi owa Emergency wendi nnyo Ronaldo Rajo, naye as usual sitambula zeka. Tutambula ne Saba Grace nga producer wafe. Then nze Robert Yokumo Kapio w'ekikomo mbala musizzaako mwena abatulaba, naye nga nange njagala bagamba nti ku JB Sports Center wano buli kya byamizannyo tusangawo neera mbagaliza okuwuliriza okulungi. Ya kiba 10:5 Apex FM wetukolera wetusinziira okuba nti tutabala amawanga. Onakulwa leero bwana okumu katutandike ne mwamulenzi Travis Mutyaba, omusambi gw'olowooza nalabako ku lisita esembyeyo ku CAF ng'ali omu ku baana abato oba abasambi mu Africa abasinga okuba rated, era nga bagamba mu myaka ng'etaano okuva kati baali balowooza nti Travis Mutyaba agenda kuba musambi wa njawulo. Tumujjukira nga yeegatta ku ttiimu ya Zamalek mu ggwanga lya Egypt, abayambyeko n'okuwangula ekikopo mu biseera bye ebyasookera ddala nga yakabeegattako. N'asayininga contract yali ya myaka 4, ndowooza ye Munnayuganda asookedde ddala okusayininga contract empanvu bw'etyo. Naye olunaku lwabadde lwajjo amawulire ne gayita nti contract ye bagiterminatinze oluvannyuma lwa agent oba kampu y'omwamulenzi ono okuba nti babadde basaba ttiimu ya Zamalek baterminatinge contract emyezi ebiri emabega ku lw'ensonga nti Zamalek baagiteekako embago tusobola kuddamu ku signing abasambi olw'ensonga ezimu. Era gagenda mu maaso gagamba nti omulenzi ono Travis Mutyaba ayinza okugenda e Bufalansa, ayinza okugenda e Greece, e Germany oba mu ggwanga lya Netherlands. Tutandikirawo olowooza kugana amawanga gemenye wansawo ggwanga ki omulenzi ono lyasobola okugendamu ne lisobola okuzimba kaliya y'obulungi? Okay, ku nsonga ya Travis tasobola gagenda mu gonna nga bw'ogamenye. Yes. N'ekirala okusinziira story nga we nagisomye n'olunaku olwaleero waliwo interview zembadde ndaba ndabyeko taata w'omulenzi oyo Travis Mutyaba abamukyazizzaako okugumu ku mukutu n'ayogera ebisingawo ku diri y'omulenzi ono. Mu kwogera kwe akakasiza nti kituufu contract bagenda zigiterminatinga, bedda tebanagiterminatinga nga ebagamba naye bagenda gigiterminatinga. Ajukira nti ligi y'abasajja ba Egypt natera okugwako, kitegeeza nti Travis tagenda ate kuddamu kubasambira season ejja. Naye okusinziira ku taata we agent yamanya ekiddako, naye era nga bobadde wotandisaawo nti klabu eno ya Zamaleke si nti tekkirizibwa kugula bazannyi balala, ekkirizibwa okugula naye tekkirizibwa kutunda. Singa ebadde ekkirizibwa okutunda, omulenzi ono yandibadde atundibwa buterevu mu eyo ttiimu gy'ayagala okugendamu. Naye baakikoze ku lw'obulungi bw'omwana okulaba nga agenda ku ttiimu ne ligi esingako mwali. Travis takubye nnyo mupiira, akozi ogenda ku Wikipedia ye atambudde amatiimu matono. Kuba wano mu Uganda yakubirako ettiimu yali emu yokka, Sports Club of Villa. Yava ku Villa n'agenda buterevu ku kirabu ya Zamalek, takubye bubi era yafuse Munnayuganda owookubiri okuwangula ekikopo eky'okuluka lwa Africa. Then yafuse Munnayuganda yasoose okuwangula Cup Confederations Cup. Tuzukira Zamalek ngewangula ekikopo ekyo, aso kiba kitegeeza nti omulenzi sizoni
enatero tandika kuli kulukalwa bla season singa za tandise aso season ya yaba Egypt yegenda just come enkerezewa era chemanyi ti agenda jima alako aden atambulemu agende kulukalwa bla naye bayino chikola akatale ngate kana galawo atujukira nti akatale kano kako mange nakuzo mwezi ngira kubera asatu mulumu guno mwezi aden okutandika nakuzo mwezi ngalu mwezi ogwo mwenda akatale kajja kuba kagali nako kabungereza atwali wensi nda zibagenda okukiriza okweyongerayo ensinga taki tumanyi nzizo azongera yoko ku time nesobolo signing abaza nainga Travis chemanyi nti agenda ku Bulaya naye ne kakati ne tata we tamanyi timu kija agenda okujja ko agent we yekaya idea la inzo kubanga amanyi wajalaga no lokuba nti waberawo CM mwogezi wa company yo oba nakati wabata kugambye abatamanyi era ne agent sazo no bogenda yo no buza inzo kugamba nsi manyirwachi nti tebana terminating achi contract atene kirala ebisere mo inzo okuvwayo nzijukira lumu omulenzi waliwo guy yali midfielder wa German then kati yali Sami Kedira nzijukira nga omutende Sasen Venga yali amwogerako Podolski na Fulmia Neguli denga agama ati Kedira is a done deal wa jako timu ya Arsenal but chama zanga techikozeji techitukide so abamu vee walevyo nti chechi inzo kudira chi inzo oluso kwa affecting ane career yomwana so that is Travis for you tumu agariza vidu njivye just cho ino manya Travis Mutyaba eliye muku talents ezili exception wa mugwanga Uganda oboli yao wabedanga agenza atema wanga goloza antigasamba kumupira ndoza akaria yinzo kubanga yeyongera ko then katine mu nsonga za kasimbi oboli awo abafu na mungo omuntu ne gwango tries awamu ndi kulaba abasami bali kweta nyo kugula ama club tomanya ayinzo okuja na agula team Uganda mutabanyiwo na agaya na ajisambira.